The Buzz UG, The Buzz UG kwetu chali ngabuli jomwe na mwena abali kumukutu chakabi. Irani mkwano go babata naba kuja kumukutu mugamenti yesawa wetuli asuro kwanga manya updates kusonga ngabwe zitambula. Emabega kwa wabobo bado tugoberera bulungi na kutusako amauli ile wana kugama nti Dr. Kizza Besigye ne Erias Lukwago balina enteka teka na mutaika. Iyo kugeza ko kulwanyisa Bobi Wine. Ngabo chimanyi Bobi Wine kati ye opposition leader gwe tutunulide mu gwanga erya Uganda mukazanyo kibyobufuzi. Wabula enteekateeka yaabwe abasajja bagitandiseeko. Gano si mawulire malungi naddala kwaba abantu abawagira Bobi Wine n'abantu abasupportinga National Unity Platform. Si mawulire malungi. Olunaku lwa leero Dr. Kizza Besigye ne Erias Lukwago anniversary ekisinde kyabwe. Ekisinde nga bagezako kulwanyisa Bobi Wine. Kine kisinde bachi unveiling de wali eri ewa Asumani Basalirwa ku kitebe kya Jema Emengo. Ngabo kimanyi nti Asumani Basalirwa ye mukulembeze owa Jema. Ekisinde bakitumye People's Front for Transition Red Card lye linnya lye kisinde. Abamu abantu badde surprised okulaba nti kine kisinde bachi okuki unveiling ate mikolo bagikoledde wali ku ofisi za Jema. Ngabo kimanyi nti Asumani Basalirwa atwala ekibina ekya Jema naye Blood wa Bobi Wine mukwano gwe nyo era ni mukana akaluka kagwa era yavayo na gamanti bo aba Jema bali emabega wa Bobi Wine kati abantu bakiyebuza omusajja we amuvuddemu oba pana basajja basazeewo kino bakitandike nga bukyali nga bokimanyi nti tucha abamu bakyawulira misango bibawangula abamu bagamanti akalubaka ba tukyali mu bino ebyakaluwaka kagwa wabula abantu basazeewo ekintu kyabo bakitandikeko ng'obudde bukyali bagenda okutuuka ku 2026 ng'abantu bamanyi ekintu kyabwe kiri mu bantu ababulijjo era abamu ku bantu b'endabyeyo ab'enkizo naddala mu byobufuzi ebya Uganda oba ebya opposition ndabyeyo Kenny Lukyamuzi Besigye abaddeyo Ssemujju Nganda Erias Lukwago ne Kidandala bebamu ku basajja abamanyi b'endabyeyo abalina impact ey'amaanyi mu songa ez'ebyobufuzi wabula era Besigye ne Lukwago bebakuliddemu kino ekisinde okumanya nti kibeerawo bakola enteekateeka ey'amaanyi okugezaako okulwanyisa Bobi Wine ne Noob bamusuule Bobi Wine abeerenga takyalina linnya mu bantu oba abeerenga takyalina buwagizi wabula tetumanyi oba kinaasoboka wabula agamu ku mawulire era agali ku ground galaga nti Besigye agezaako kumodolinga Erias Lukwago oba kumuteekateeka 2026 abeerenga presidential material abeerenga musajja naye asobola kwesimbawo ku bukulembeze amuteeketeeke bulungi ngabo kimanyi nti Dr. Kizza Besigye akazanyo akabaddemu ebbanga eriwerako era amanyi obukodyo obukozesa okuteekateeka Erias Lukwago era agamawulire tubadde tugafuna even nga tebanatandikawo kino ekisinde nga kiraga nti Erias Lukwago alina enteekateeka oba plans ez'okwesimbawo ku bukulembeze bw'eggwanga 2026 era mwamulaba yava mu DP nadda mu FDC era awo olugambo lutatandika okuluulira wabula abantu abamu banyiivu era bali disappointed mu Erias Lukwago ngabo kimanyi nti Erias Lukwago musajja muganda ate naye abadde mu opposition era bagamba nti Erias Lukwago kino kyokoze si kirungi nnyo kuba abantu bagamba nti instead of supporting Bobi Wine ogezezaako kumulwanyisa mu kifo ky'okusupportinga Bobi Wine ogezaako kumulwanyisa kyovola abantu abasinga mu central region banyivu ne Erias Lukwago era abamu abantu mbulidde endoza z'abantu abasinga tebali ready okusupportinga kino ekisinde echa People's Front for Transition Red Card abantu abasinga tebali willing bagamba nti kati basibide ku Bobi Wine People Power nope tebakyagala bino ebyo kuyuga era abantu abasinga bagamba nti bali disappointed nnyo mu Lukwago yandibadde agata amaanyi ne Bobi Wine nibagezako kulaba nti ekintu bakitambuza wabula era nange simanyi oba abantu bagenda kozesa strategy ki okugezako kulaba nti bafuna abantu bamanya ekisinde kyabwe okukibunisa mu bantu ababulijjo basobola kubanga bamanya ku kisinde kyabwe kuba bowulire linnya lipya balizimba buzimbi balina okukola kinene nnyo okugezaako kumanya nti bakovisinga abantu baveeno ewa Bobi Wine kuba kati esawa zino wenjogerera Bobi Wine abadde ataddewo impact y'amaanyi mu byobufuzi by'eggwanga ebya Uganda era mu opposition kati bano baba balina okukola nnyo okukovisinga abantu abana Uganda abadde basupportinga ekisinde kya People Power ne National Unity Platform okuvaayo okubeegaatako esonga zo bwe zityo bwe zikyali muganda wange wabula tetumanyi oba banaamalako
na yabantu baga mati Elias Lukwago chakoze si kirungi nyo era nange nganze mu ndoza yange ndoza bano engeri je bakitandise yes bakitandise ngo budde bukyali buwanvu tukyalina obudde bageza kumanya nti kino ekintu bakikola bagenda kutuka ku 2026 nga buli kimu kiri set nayenze nga mati kino kibakoze tebasobola kulwanyisa Bobi Wine oba tebasobola okumusinga obuwagizi kibandi badde bakola nga abantu abali mu opposition bandi badde bagata amaanyi ne Bobi Wine ng'omuntu alina amaanyi alazeo nti asobola ne begatta wamu ne basobola okubanga balwanyisa oba bagezaako kujjako government eriko kati kino bwe baba kikoze kiraga nti nabo balina intentions zaabwe oba nabo balina ebiruubirirwa byabwe nga bwekimanyi nti abantu badde bajja nga bagamba nti BSJ naye musajja wa muzeeyi kakati bwe baba bakoze kino nga bagezaako kulwanyisa Bobi Wine kiraga nti nabo balina ebiruubirirwa byabwe bali side eri just bagezaako kuwudisa abantu propaganda wabula gwe kyolina okumanya nti tukyagezaako kukola follow up kusonga zino nga bwe zitambula tuvaako ku mukutu The Buzz UG gwatana ba subscribinga onyigene kukadeka notification osobola kubanga omanya esonga zonanga bwe zitambula tuvaako.